Okulonda mu district ye Raka inechotera kutambudde bulungi ne wankubadde wabaddewo ebitondo gye kutataganyisiddwa oluvannyuma lw'abavubuka abatabadde mu legist okwagala okulonda nga bagamba president yabakkiriza. Embeere ne waliriza ssentebe wa NRM ekyotera era nga ye minisita wa microfinance Haruna Kasolo okutuuka mu bifo bino okulaba embeera enasanze obuzibu olw'abavubuka babadde baleekaana nga bagezaako okumuwa ebiragiro ku kiki ekirina okukolebwa. Kino kiwaliriza poliisi n'amagye okutuuka mu ggombolola y'e Kaliisizo era abamu kwe badde bakola efujjo bagiddwayo wakati mu kuwalira. Mu bifo ebirala okulonda kutambudde bulungi nga ne minisita Kasolo alondete ku kyalo Kabaseke mu ggombolola y'e Kasali era oluvannyuma lw'okulonda n'annyonnyola mbwe kutambudde. Abavuganya okukwatira NRM bendera ku kifo kya Central District y'ekyotera kuliko Charles Tubegaziriddamu ng'onalondedde ku kyalo Nninzi ate Patrick Kintu Kisekulu nga yaliko n'alondera ku kyalo Buyinji. Twagala kwebaza bannayuganda abantu bajjumbidde ebitundu ebisinga obungi okujja okulonda. We buzibidde ng'abawagizi baziriddamu batandise okuyisa ebivulo olw'ebirangiriddwa eby'ekiseera okulaga nti abadde aleebya. Mu district ye Rakai, Ssentebe aliko Robert Benon Mugabe alondedde ku kyalo lw'amagwa ng'onalaze ebimu ku byakoledde disitulikiti nga bye bimuwadde amaanyi okuddamu okusaba bannarakai okumulonda. Ono abadde avuganya ne Robert Nyondo ne Ssekamwa Samuel. Okulonda kutambuza bulungi bitundu ebisinga obungi. Kw'okulonda mu disitulikiti ye Ssembabule kutambudde bulungi nga tewali mivuyo wabula tekujjumbiddwa. Okuvuganya okw'amaanyi ku bwa Ssentebe wa disitulikiti kubadde wakati wa Patrick Nkalubo eyavuganyako Remi Yagad ne Godfrey Bitakamire akulira ekibiina ky'abalimi Ssembabule ku kyalo Katoma B mu ggombolola ye Rwebita ku ly'omu ku beesimbyewo Bitakamire walondedde nga yeesunze buwanguzi. Ssembabule ebizibu bye tulina ojja ne weesanga nti bya mazzi, tulina ebizibu by'enguudo, ebizibu by'amalwaliro, ebizibu by'amasomero n'ebirala. Ye Nkalubo gwe tusanze mu maka ge Ssembabule ategeezezza nti waakutuusa obuweereza ku bantu n'asonga ne ku ebyo by'agenda okutandikirako. Bonna tugezeeko tubagatte era ne Ssembabule tugiddiŋŋanye kubanga nze nja kuba muzaŋŋanda. Okuva e Masaka, bannakibiina kya NRM bajjumbidde okulonda era ebifo bye tutuuseemu kutambudde bulungi awatali kutaataaganyizibwa newankubadde kutandisa ekikeerezi embiranye eri wakati wa Mugabe Kanyana ne Paulo Migate ng'onalondedde ku kyalo Kizigo mu ggombolola y'e Kyannamukaaka. Bw'amaze okusuula akalulu ategeezezza nti asuubira buwanguzi wakati mu kusuubiza okukolera abantu be bagamba nti amanyi bulungi ebibaluma. Ate okuva e Bukomansimbi okulonda tekujjumbiddwa. Abavuganya ku bwa Ssentebe bwa LC okutaano kuliko Julius Bulegeya, Musa Mbaziira, James Muhabwa ne Muhammad Walugembe. Ku balonzi olukaaga abali mu legesita ya Bukomansimbi Central Ward 75 bokka be balonze ate Bukoba 157 ku balonzi 2026.